Ochalaba programu y'ebyobulambuzi Uganda kula. Kulisayo mukumulako kwe tubaddemu mulambuzi munnange katengere buterevu ne programu ya Fena Uganda ekula ebyobulambuzi nga katugenda kuba tutunulira amasinzo ago mu kibuga Kampala nga tuli mu kitundu kya Nakasero ku bannaffe gye bayita Temple oba esinzizo ffe wano lye tumanyinga erya bannaffe abayindi byo ebyayo biri bitya twongere okulambula ffena nga tuli wamu ne bannaffe aba Lomis Wine ne Lomis Whisky ekyokunywa kirungi ekirimu eddekende. Mulambuzi munnange bwe tuli mu kulambula wano olunaku olwaleero wano tuli mu kibuga Kampala nga bwenakutegeeza tuli mu kulambula kwaffe olunaku olwaleero nga ebintu bijja bikyuka mu kibuga Kampala wano we tuli we wali enguudo ez'enjawulo nga bw'otunula bw'oti wano ku mukono gwange ogwa kkono olaba oluguudo olutonotono olumpimpi oluyitibwa Entebbe Road oluvya ddala ku bitaala waggulu ne lujja lukomaano ku ssaawa ya Queen. Tuli ku luguudo lutibwa 6th Street nga lwegattibwako olunaalo ku olwa Sinai Bin. Mu mbeera bw'etyo tuli ku ky'obulambuzi nga bwe tuzze tubategeeza enguudo kya bulambuzi wano n'ebizimbe ebimu eby'enkizo ebisangibwa mu kibuga wano. Tuli ku luguudo lutibwa 6th Street nga lwegattiddwako ne lunaalwo olwa Sinai Bin Street. Mu kaseera kano katufune munnaffe ono yategeeze ku bimu ku ebyo ebyamanyi nga eky'obulambuzi ku luguudo luno. Mukadde waffe oli ku Bukedde TV programu yaffe ebyobulambuzi. Wano tukusanze batugambye waliwo ebyobulambuzi nkumu. Gwe kiki ky'osinga okumanya ku luguudo luno? Eky'obulambuzi kye mmanyi kuno waliwo tempo y'abayindi eyo eruddewo nnyo kale nayo tuyinza okugitwala nti kya bulambuzi ku luguudo luno. Kuba n'abazungu abasinga obungi era bajja bayimirira ku supermarket ya Shoprite kye basooka okutunuulira tempo eyo era ne bagikwata n'ebifaananyi ssebo. Wenga ggwe kiki ogimanyiiko ddala wali ogiyingidde munda? Nali njingiddemu olwokuba inaniganye n'omuzikiti gwaffe otusaalira naye okay saayingira mukutwaliza wawale nali njingiddemu nenda bayinamu bye bazimbazimbamu nga ebiwumbe mu ebiri ssebo. Ate kye kyakyomanyiiko wano? Wano mpozi kye nalibadde ng'ekyendaba eky'obulambuzi wano e Kampala kyate kyesuddeko ku luguudo luno naligambye omuzikiti gwaffe guli ogwa supreme kuba nagwo ssebo munene ate gulabika bulungi nagwo guyinza okutwalibwa ng'ekyobulambuzi ssebo. Kiki wandagadde kyakyongerebwe mu Kampala muno eky'obulambuzi? Baliongeddemuko ebyobulambuzi katugeze okay kati ali kyendabamu n'ekirala waliwo kyewakatuzimbira wali ekyakabaka ku nkulungo ya Kabaka nakyo ssebo kiyinza okubeera eky'obulambuzi nakyo kiyinza okuleeta abantu nakyo nikibeera eky'obulambuzi wano mu Kampala ssebo. Obubaka bwolekera bannakampala nga gwaluddewo? Obubaka bwendekera bannakampala mpozi bongere obuyonjo ne ku luguudo lwaffe luno kutukolera ate ndi omu kubaludde ku luguudo kuno obuyonjo kyembadde ssebo mbalekera babiri. Amanyago? Bampita Sseggujja Ali ngera wano wenkolera emirimu gyange. Maze obbanga ki? Nduddewo eyo gimbeza emyaka nga musanvu awo bwegityo ssebo. Weebale nnyo ssebo? Kale ssebo. Wano ku 6th Street oba ku Sinai Bin mu lulimi oluyindi bannaffe ab'emyaka egyo emyaka egy'ebisiibo egize kibeerawo baakola ekyewuunyisa ne bajja bazimba ekizimbe kino ky'olaba ekya Temple bannaffe gye bayita Temple oba esinzizo. Esinzizo lino bagamba nti nno lirimu amadiini agawerako n'abala bonna bonna ge bajja ne basinzaamu okusinziira okuva mu nsi yaabwe eya Buyindi era mu kyo ebiwanuzi babigamba nti ky'ekizimbe kyokka wano mu Kampala ekitaliimu yadde bbaati yadde omusumaali. Ssebo, tukusanze mu kitundu kino nga tulaba ekizimbe kino eky'ebyewuunyo ekifaanana bwe kiti. Wano bwe tuli bayitawo batya? Bayitawo Nakasero. Oluguudo baluyita Sika Road. Kiki ky'omanyi ebikwatagana n'ekizimbe kino? Ekizimbe kino eky'ekyewuunyo kye nakirabako tekiri mu mitayimbwa. Kuba abantu waliwo omusajja yali akiddaabiriza yakirinyako wabbali kyatwewuunyisa kubanga tekiri mu mitayimbwa kyameruka nekiva n'avayo n'agwa nga waalinnye
wale vikati wali mitayimbo. Amanya mwijo kasamunyu, mbera wano na kasero, Sika Street. Echinye unyiza ku street eno, kutempe eno ya wa imbi. Wanumaze we miaka kumi nevi. Ngandi wano ngandaba bayindi ngabajja wano ku sinzi zao. Nechinye unyiza bwebanga bajja waliwo enjibwa baina wente nenga bajja ne bajiwa kamata ne bajisimula enjibwe ezo ne baziwe ebinyebwe ne baziwa soya naye webanga betorola akayumba ako ka kokola bako waliwo we batuka ne basako omutwe ne bagukona ko bwebati webanga bagukona labanga betorola Ya kitwe unyisa nyo kubandi kyazimbwa kuva tetumanyi kiri wakati obacho nabwe kiri muzikiti kanisa chichi kino bakereziya kirabika kimu kusinzizo lya bayindi nga bayindi bakikacho tuloku labana abantu kavu babano banapa nganga bayindi ona bayindi abantu abayindi abaina akabonero mucenyi simanyi oba bali mu kabiro bate bali bono mazo ku kiro kino banga ki mazo emyaka 14 emyaka 14 ba Bati na kusaba luna kuchi. Ntela kubala baka ungezi wanonga vajia bako unakade. Chila vika kwe kusaba kwa wame. Nena kwe kuru endala zivajira mwao. Nivajia ni wakulaji. Mulimu ninaku umuaka zivajia ni wasinziza mwao. Zesimanyiru na kuchoka na kuchi. Fetumara wabulabi. Kino chechizimbe, echimanyi tuwa, echenzikiriza yabanafe abahindu. Mwebasinziza bakatonda wabwe abanji dala. Eranga kino bachika zako umuzikiti ogwa abayindi. Nga chino nechizimbe chisangi wa kurugudo Snaibin Nakasero. Eranga chabia fayo binji nyo. Ngojeko okubera esinzizo omuzikiti gw'abayindi guno ye nyumba enkulu ddala ere dini yabanafe abahindu kuba gegamu era gemaka omusinzibwa era omwateekebwa bakatonda abamadini abatalibamu era nga bakolebwa mu mayinja amalungi ag'omuwendo banafe gabaita aga mabo nafuna ko ku chance muninyingirawo munda ninsanga katonda wabwe basinza Ekifaananyi bakiteeka nga kitudde nga kye bajja ne basinza. Bwe natuuka munda ninsangamu walimu abantu, abantu babatuula mbatuulamu ng'abantu 1,025. Naye nga omuntu oyo basinza Katonda waabwe, kifaananyi bwe banga batudde wansi, basinza nga bakitunulidde. Nakyo nga kiri awo mu maaso, kifaananyi kinene kiri awo kye Katonda waabwe. Bwobanga osabye oyingira tebayinza kugaana n'emmere bw'oba oyagadde olunaku lw'omukaage kawungeezi bajja kusinzizaawe kawungeezi nga bangi bw'oba oyagala oyingirayo n'abaddugavu bayingira olunaku lw'omukaage kawungeezi wabeerayo kusaba kwa kuva saawa 12 tuka saawa 2 za kiro emizizo gyabwe nze saagiraba kugamba kati bo basoko kulaba nga bwebanga bebakulembera gwe n'obaddirira ekizimbe ekyo kiruddewo kya myaka mikadde era ffe tujuza okuzaalibwa ne bajjajjaffe ndowooza bakisangawo kubanga nze nganze okutuuka bwe natukwitaano mu kibuga nakisangawo era nange nkyewuunya kubanga nagezaako kukinoonyerezaako okwetegereza waggulaawo oba kiriko omusumaali oba ki tusikirabangako era simadde simanyi nti wano mu kibuga mulimu ekizimbe kitaliimu wadde bbaati nagezaako okwetegereza netoolola ne ningizaako waggulu naye nga nyimidde samwe neyingizaako okukola ki wabeera abayindi batuuse ekisaa ne bajja ne basabako balinawo obute bwabwe balinawo enjiiwa kwegamba ebintu ebisinga okutwewunyisa buli omu era bw'atuuka wano asooka nakwako ebifaananyi neyeetegereza egamba n'abasinga bajja ne bakitunuulira nga bakyegomba n'abatuuze buli omu ayitawo era nga bwetubeyimiddeyo gamba ntya ngenda nakasero ku tempo y'abayindi bawaliwo ekyo babeerawo mu biseera kati waliwo ebiseera ng'omwezi ogw'omukaaga awo babeerawo n'emikolokolo ne bajja ne babeerawo bagabirira enjiibwa zaabwe kwegamba ng'ebyabwe by'abayindi tetubitegeera bulungi ebiseera ebimu naffe tubatunga butunuzi era mu nteekateeka ebikujjuko bingi nnyo eby'eddiini ebibaawo mu kiseera kyonna naddala ng'omwaka guggwaako bannaffe bano ge bateeka wano okusanyusa oba n'okusanyuka bonga bannaffe ab'eggwanga ery'abayindi ne basinza bakatonda baabwe ab'enjawulo
bimwe bintu ebide mu Kampala mu nsinza za Abahindu. Eno tempo ya Abahindi Bahindu nsinza yasibuka mu Buyindi. Ate omuzikiti guli muzikiti nsinza ya Busiraamu n'enzimba ya njawulo n'embeera y'ensinza ya njawulo n'ebikolebwa mu munda. Kigambibwa nti nno mu kizimbe kino tebaakozesa musumaali gwonna n'ogumu nga bazimba. Pulaani yaakyo yakubwa omuyindi omukugu ddala mu kuzimba emizikiti okuva e Buyindi ajja akola omulimu guno ogw'okuzimba essinzizo lino erya bannaffe Abayindi. Ekizimbe kino ky'olaba kyabbulwamu erinnya lya Sanatan Damal Mandal nga liva kweryo eryabenzikiriza ab'eddiini eyaabo abasonda essente okuzimba oba ekigambo eky'Oluyindi ekiyitibwa Sanatan Damal ekitegeeza eddiini ey'Abahindu. Nga ekizimbe kino ebiseera ebyo kyazimbibwa ku ssente eza ddoola emitwalo mukaaga. Mbozi bannakampala bangi nnyo bayinza okubeera nga balowooza nti nno munda mu kizimbe ekyo oba kino mulimu ebintu eby'ebbeeyi. Bw'otuuka munda n'olyoka olaba bakatonda ababumbiddwa obulungi ennyo mu matiribona agatoneddwa era obulungi ennyo. Mpozi n'okutuukagana okulowooza nti nno bakatonda bano oba bakabona bano bakabateeka mu buteesi, naye nga bwetwogera kati kumpi emyaka giringaana n'omusobyo nga bakatonda bano munda mwe bali nga banyirira okukamala. Bakatonda enjawulo abali muno mwe muli Shiva, Rama, Ganesha, ngano nno oyo w'ebizibu Mataji ono ye Katonda agaba amaanyi bannaffe bano bwe bagamba. Kuno kujja okussa n'ebibumbe ebirala nga ente gy'olaba wabweru waawo bannaffe bano gye bakozesa nga bazze okusaba nga baleese amata agatali gamu n'enjiibwa ezettanira okubeera mu kitundu kino era nazo zibeerawo mwaka ku mwaka nga baziwa ebyokulya. Amadini mangi nnyo agakunganira wano okusobola okusinzizaawo. Nnaku okuva ku lwokusooka tuko nnaku olw'omukaaga nga bulijjo abakeera okusabirawo bangi nnyo abajja n'oluvannyuma akawungeezi ne baba abajja. Naye nabo ekyenkiso kye balina okuba nti nno olw'omukaaga bajja bangi nnyo ddala abakuŋŋaana ne bajja ne basinziza mu ssinzizo lino oba mu tempo yaabwe wano. N'ebirala bingi nnyo bigenda okwongera okukyusaako enkolagana n'ekyobulamu kino ekisangibwa wano e Nakasero, bannaffe gwe bayita nti nno omuzikiti ogw'Abayindi e Nakasero. Mulambuzi munnange nkwebaziza nnyo obudde bwe waddeyo nga tulambula ekibuga kyaffe Kampala nga mu kusooka bwe nakutegeeza nti nno ky'ekibuga ekikulu ekya Uganda. Bwetyo nno bwe tukusobodde okutuusaako ebimbi badde tomanyi, gwe omwana ali ku ssomero ayiga naawe omusomesa asomesa ebyonna tukutuusaako wano mubuterevu pulogulaamu yaffe eno Uganda ekkula ey'obulambuzi ku Bukedde TV. Era twongera okutegeeza nti gwe asobodde okumanya paalamenti yaffe eyasooka bwe bityo babitambudde n'erimu kw'eryo ssinzizo oba bannaffe gye bayita tempo ey'e Nakasero n'ebyafaayo byayo nga bwe birabise oba nga bannaffe bwe bategeezezza. Era nyongera okutegeeza nti nno mu bimu ku ebyo tulabye n'ebira bingi nnyo bitukyangira obatuusaako nakuwa ffe nno olusoose bwe tusobodde okutuusaako olwaleero. Era nyongera okutegeeza n'okusuubiza nti nno pulogulaamu zaffe ezinaddako tujja kuba tutuusaako amasinzizo amanene ddala ago agasangibwa ku busozi buli bwe tukezezza obukola ekibuga Kampala. Gonna togasubwa, oyongera okuyiga n'okumanya nga bw'olambula n'okuyiga n'okumanya ekibuga kyo Kampala nga oli pulogulaamu yaffe Uganda eno ekkula ebyobulambuzi wano ku Bukedde TV. Era nakusibulira wano ti nno beera bulungi, weerabe.